agasokira wano nga tebannagafuna. Sponsored by MTN. Use your MTN Central Points to get free voice minutes, free MBs, or free SMSs. Simply dial *141#. Select use points and follow the prompts to use your Central reward. Everywhere you go, MTN. Eda chika wasigadi kumi na birizo kawo kwele sawo mnane za malage cheme sana. Webali kubango cheku mida kushumi kawo moza biri Galaxy FM. Kade kamoli de mbo jovo nanga chayune Stevie. Mikole jisemba ya jia kuzika mwala wajeno Katumba wa mala. Bulenda Nantongo jigenda masi ya chikandwa mutauni kanso ye wa kasawo. Mudisi kitie mkono wakati mbiyo kwerinda. Bulenda ya tidua ni deliver Kayondo Haruna. Chisasi ya kubidua amasasi. Abatimu ebalumba ganye jeno Katumba wa mala kwa galo kumusanyawo. Kuluna kuru kubidi kusawa ngabiri ezo kumacha. Vigenda maso kasawo chikandwa. Mudisi kitie mkono msasi wa fena nakaila shida. Yatu seyo dakatuwe mbe langa wedi mchisela shida. No okulaba ente kateka nga baziri sakona bakungu abeta bya mukuziko ko wakati mu byokwerinda eranga tutegeze dwanti na ndumira maji mu gwanga lino General David Mohoz yomu ku bakungu bazi abatu sedde chikandwa okwetaba mukuzika Brenda muwala wa General Katumba Wamala nakaira shida gina kubira tutegeze anti sawa meko kuva kati Brenda lwagenda kubanga aziikibwa ne bwankubadde babade balangide sawa 8 ku 9 ezai ezamala geche misana nakaira shida wanjisi tukubile tochi kumbela nga bwidi mchisa chino wakati mkuzika Brenda mwala wa jeno Katumba Wamala kakati chungolele chota amani alichikandua mbisiti kwa weno okusama kubenda kubira nga kutandika iranga kubenda kubira nga kurende ramu kana nuwaswa okuva msazari leka iranga mkono era tenti nyingi nyo zatele buwao iranga mwuri tenti mkidemu omkungu wenza ulovili mkungu atude mchipoto kuliko tenti okuliko former national leaders honorable member of parliament traditional leaders Brazilians na tenti ndi iranga vili mtu ye na atuwado kubira nga atuziwa wawa ino kubira nga atuziwa chaniza okugamba aba ntubanji nyo bebaze okwela nga bazikira kwa jenyo wa malono ilanga kuna kuliko ni CDA David Bohozi Honorable Betty Nambozi Medali Legacy Gona aida nantaba nawa ntubanji nyo besa inza kwela nga mkumini la isa wino ila ichifacho nachi jude ilanga ni mabweru watile duwa tempi sakone ntimbe abantu wata subode kwela nga vai ingira uwebala vila evigenda maso ito kasket weli wano ilanga itile duwa kwa ilimulivinji nyo edibete dua abantu abinja ulo abantu wanji mbiendo babudoku iranga uwa obubaka wabwe obu kusatira no kuongeda okugumia omwana na jenilo Wamala ni familia yu kubiranga ichamu tuseko bambi ageza kubiranga abuma era ni baganda babudoyo basitara matoto ila sige kuna iba mkata okuongeda okuwa okubi mwanina ze wabwe iba mkata kutina nika omulenzi wakama atiba kamalo kuzika manina abomulana elanga basiga dibantu wana mwakumisalo kubiranga amungira koko bukumi na ye eri makala wa government wakumisalo ya sake omkungu bazi omkulu elanga avudeyo na yugiri la uludura government elano mkwende ze guanga ya mutise milioni bili ezama bugo okubiranga wakubagiza omuami mba Wamala mpazi imechi la isi mfepiru jite nizo kugamba ensonge ni security ni amani deliberation ganti vili mkungu yena yene saweno aliwano iranga wubu ingida mkungu soka kwa zibwa ukundelo kubiranga vaniza ilio kwerinda mkazi nedi kwa kwa sidua na maani ilavu idachika by sanitizer kubiranga vitu angida HIV COVID-19 na ye kuzira kuwa deku dina kubiranga kutandika sawa mnana na mnana raka de bagenda kubiranga bongeza kubanga abantu banji nyo bacharugira atenga ni misa isawe no genda maso na yengo kuzika sawa yona kuja kubiranga kugenda maso na yengo mwale agenda kubiranga aziikibwa mugabo ye nga mama weo ya kutereza ulina kwa redu ya mtipandi atazo nti omwalo ni yembaga ye esenda ye yokufa kazoba mambaza nitao ne kibizange de kona abantu vechitundu kakumiri de beba isi duwa kondere sabo yu nga fitale na mchitundu fitalo
tuyisiddwa bubi nnyo okuva ku abantu baffe abaagalwa tubadde tubaagala nnyo nga tebalina buzibu na buli muntu nga baagala buli muntu yenna bati tuyisiddwa bubi nnyo emitima gyaffe tutwale tiri bulungi bwe mbeera eno mu gisanze kyakubeera nga ebyobutemu bigenda mu maaso nabweyogera nawe kikwale yogera kutabala abasinga wano batya okubeera nga bo kya okwogerako naffe naye nga ebyera tuta okubeera nga tubifuna okwongera okubeera nga tubikutuusaako kulaki kumi wandifebo kaakati mpulire nga gamba nti pulezidenti Museveni asindise amabugo ga miliyoni bbiri miliyoni kumi asindise miliyoni abiri miliyoni abiri pulidde nga miliyoni bbiri kunze kovidi nga tuyisiza si bulungi nedda mmeyo omwami oyo asindise ettu lya miliyoni abiri bwe ddu era zawaddeyo era nga azitise omukyala ruti nankalula yazze wano maaso n'abeera nga azanjula eri abantu kaakati ku nteekateeka yafulumiziddwa baagambye beetaaga abantu bibiri bokka okwetaba mu kuziika be baze bibiri wabasusseemu kugamba batuseemu kubanga famire eyo nerabika nga yaddala era nga bagambye nti tebalina muntu gwe bayinza goba nti bona gweddayo oba gwekolao era nga tebakuze bateddeko obutebe wabweru eri ne bateekawo n'entimbe abantu abatasobodde kubeera nga bayingira eno munda we basobola okubeera nga balabira ye nga abantu bangi nnyonnyo bambi be bazze okubeera nga baziikira ku mwami jeno Katumba Wamala kale neyanze neyanzege embeera bwetu bwegenda maaso wali ekikandwa mu kuziika Brenda Nantongo muwala wa Jeno Edward Katumba Wamala eyakubiddwa ebyasi ku lunaku olwokubiri ebyongo bitadde ku bbali abamu kubakkiriza bakiikidde ekitongole ekikuumaddembe ensingo omuli ekitongole ekya poliisi okubalemesa okuyingira okwetaba mu kusaba olw'okujjukira abajulizi abattibwa olw'eddiini yaabwe ku kigo ky'abajulizi wali Namugongo abamu ku batuuze kabuze katokolokusa ku maziga olw'okubagaana okuyingira olw'omusasi waffe Naule Amina abaddeyo wakati ng'akwata abantu bano abalemeseddwa okuyingira nze nviiridde rukuyingiri natuuse jjo naye bagaana okutuyingira abaserukale batugobagana twasuze wano kulumberwa rw'abajulizi baffe abaafiira bwereere naye baganye okutuyingira ku misa ya yesu kristo kituma ekyo tugenda kukora nze nviiridde no bweyogere paali nayenza okukkiriza kwempulira muli mutima gwange nzize nange okufiirira abajulizi nga bye banfiirira nze okufiirira eddiini nga yesu yatufiirira ndaganye abajulizi abaasobola okutufiirira ne bamutemako omukono ne bawalula nange kyenzize okukola olwaleero olw'okukkiriza kwange kundeseza wano sebo banganye okuyingira okusaba naye sifuddeeyo na wano wendi ndi mu kusaba batuganye okuyingira singa batuwulire penule nti atalina kukaali tajja tetwalize kakati abantu abo bonna abayingidde ali bibiri byokka ebyo nze nviidde eri kawulu kyaggwe kinkoseze nnyo kubanga ntuse ku bajulizi era mpanise omukono nimbasaba ki kyenneetaaga emyaka gyange kino ekinaana mukama nyambi kaali naye nga mukama yesu nze kadde yange wagimpa dda ngiyina ntambula nayo okuvaawo akanadde ngenda kutambuza bigere naye nga babagambe teri kusulayo ne mpangisiza boda ndete ddayo wano sinji kasamu ntuusa wano saawa kumi n'emu olumaza abasirikale mbaga muveewo timpisiza bubi naye lwa nsonga mu kukkiriza kwenyina naye olwaleero badde batugaanye nsobodde okutuuka ku geeti era mpulire ati mukusaba okubadde ku biggwa byombi okuli ekyabakusitayosako nekyabakatulikyo era Naule Amina abaddeyo katuwa embeera nga bwebadde ye nga tutegeezeddwa nti ku biggwa byombi byetabiddwako abakungu ab'enjawulo Naule Amina webale kukiikirira Galaxy mu kusaba embeera ebadde etya kati nga tekinabagenda wala waliwo omwami akwatiddwa era n'atwalibwa ku poliisi y'e Namugongo ng'ono kiddiridde okugaanibwa bakuumaddembe okubeera nga bamukkiriza okuyingira mu Namugongo n'asalawo okuyita enzega n'alinyeera era ng'ono we bamukwatidde ne bamutwala ku poliisi y'e Namugongo naye essaawa ena kijja kuba tumanya ebisingako ku mwami ono n'omusango gwe bagenda okubeera nga bamuggulako naye gye bwatandikidde ku makya twatuuse wano e Namugongo essaawa yabaddemu yennyini era nga waliwo abantu abaakedde nga bajje nga batambuza ebigere okuva mu bitundu eby'enjawulo nga balowooza nti oba bakuumaddembe ssaako n'abategese omukolo guno banaabanyigira poliisi ne basobola okubeera nga bajja ne babakkiriza okuyingira naye ekyabajja enviiri ku mutwe nti abantu bonna bwe batuuse ku geeti nga oba toyina kaadi ekulaga nti baakukkiriza okubeera ng'oyingira wano e Namugongo nga bakugoba n'oddayo ate abo batafunye kaadi kuba ezimu zaabadde ziweddewo baabadde basindise amannya eri
ala security eranga botuka ono muganda erinyalo ndakebera ku papulo woba toli iko na bakugoba goddeyo eranga waliwo na ba sister bambe twalabye ka ba dizidwayo kubate ba de police ezo sako na ba yindi abamu abavudde mu bitundu ebyenjawulo naye nga tugenda kubya SOP za COVID-19 bobo gade toina masikira nga tibakukiza kubera ngo yingira ate abantu bona ne motuka ezabakungu ku geto bado ina kusoka kuvaamu nosoka onaba mu ngalo ne bakukebera bulungi ewali ebyokwerinda ne balyoka bakukiza okubeera nga otambula naye saa zino wenjogerera botunuulira namugongo nti abantu abasinga boolabamu olabamu basirikale n'abantu ebibiri bye bagambye nti be balina okubeera nga bajja ku mukolo guno obutebe obusinga bukalu obwakusaidya abakungu gye batuulako era nga kino kiraga nti abantu abamu obaoliawo baagenze okubeera nga baziikirako jeno Katumba Wamala. Bwe tweyongerayo ku side ya business abantu batono ddala nnyo era nga bano abaliwo abeetoolodde ku kyaki tebasukka n'abantu 8 bano bo bali mu kutunda sapuli abali okutunda masiki saako n'ebintu ebyala ebikwatagana ne kyaki n'omulimu ebbayibo bulijjo gye buvuddeko emalega kawunti bulijjo tulaba nti wabeerawo abatembeeyi abatunda ebintu eby'enjawulo abafumbi emmere abatunda engoye kuba ebiseera ebisinga abantu bangi abajja nga babadde tebasuubira kuba nti banaabeera nga basiraamu naye ekyenjawulo kiriwo ku mulundi muno Steven nti emyaka egiyise emabega buli okulamaga kuno kubadde abantu ab'enjawulo babadde bava mu nsi ez'enjawulo nga bajja batambula okubeera nga balamaga era nga basula wano ne babategekera naye twatuukiddewo ku makya nga tewali muntu n'omu ali munda era tewali muntu n'omu yakkiriziddwa kubeera ng'asibeewo wano abantu bonna abajja olunaku olwaleero baayitiddwa buyitibwa era ng'abantu bano babadde kumpi ne maka gaabwe bwe basula bakungu kyabe etaja mu kusaba kwombi bwe tugenda ku saidi y'abaprotestanti abakungu abazze nga kuno kubaddeko kawa paalamenti yakalondebwa ja kubolanya nga kuno kubaddeko state house anti-corruption unit chairperson Edith Nakalema nga kuno kubaddeko minisita eyali ow'ebyettaka na misango kamya saako n'abaka ba paalamenti abalala era nga omukolo guno bwe bazze nga bategeka kuba n'obutabo bwe batugabidde bwabadde bulaga nti omukulembeze w'eggwanga lino yoweri Kaguta Museveni omukolo guno gubadde gujja gutegekebwa nga batulaga nti yoweri Kaguta Museveni yabadde alina okubeera nga abeera mu bifo bino eby'enjawulo naye olunaku lwaleero alina omuntu gwe yakubeera nga amukiikirira era ng'ono bamuyita Dr. John Mitala ono yakulira ebya public service mu Uganda kale tuyenze wetuyembeera ebadde egenda amaze kubigwa byombi wakati mu kusinza n'okusaba mu kujjukira abajulizi abattibwa ebyongo bitadde ku bbali entiisa ebutikidde abatuuze ku kyalo Kasoto mu ggombolola y'emaanyi mu disitulikiti y'Emityana Ssemaka Ssentongo Asado ali mu gy'obukulu ataano bw'asangiddwa nga afiridde mu nju enkya ya leero ekireza abatuuze nga basobeddwa ekkanne mu kibira okusinziira ku batuuze nga bakulembeddwa mu ssentebe w'ekyalo Nsoboga John Kennedy Ssentongo yasembye olulabu akawungeezi k'olunaku olw'eggulo ssentebe agamba nti Ssentongo naye abadde yenna atamidde era nga kiyinza okuba ng'okufa kukyavudde ku ttamiiro era nga ku makya asangiddwa nga zembu yagezi ku nta ebigenda maaso Emityana omusasi waffe Luke Evans Kintu yali Emityana katukubire tochi mbeera nga biri mu kiseera kino wakati mu kunoonya famire ya Ssentongo ssaako n'okuzuula ekituufu engeri gy'agenda okuba nga aziikibwamu ssaako n'ekyamuse Evans Kintu wangi munnange ssemaka ono kyekyaviddeko okufa kwe mu kunoonyereza okw'amangu kaakati mu kwongerako n'omu ku mikwano gy'omugenzi ono Kakyama Charles munyiike ey'ekitalo atunnyonnyodde nti omugenzi ono abadde anywa nnyo enguuli era olunaku olw'eggulo yalabiddwako ng'akutta eccupa z'omwenge ng'akkiira mu maka ge gy'abadde asula wabula okusinziira
kumukoze sawe oba mukama awe sande bukenya yategezeza nti omugenzi ono tabadde na bulwadde bonna wabula ekizibu kyabadde asinga okufuna nti yali yawukana kati emyaka 10 egiyise ne mukyala we bwe kitonge ekimu kubiyinza okubanga bye byamuse kiyinza okubanga stress saako n'okunywa omwenge oguyitiridde mu kaseera kano sentebe w'ekitundu kino nsubuga John Kennedy avuddeyo era n'ategeeza poliisi wabula avumiridde nnyo ebikolwa ebyettamiro mu kitundu kye era n'asaba abantu okubikomya singa tebabikomye ayolekedde okukozesa omukono ogw'ekyuma mu kaseera kano poliisi Uganda omulambo guno beyongereyo n'enteekateeka ez'okuziika ku lwa 10 kawumuza bbiri Galaxy FM nze Luke Evans Kintu wano kyakusota mu ggombola y'emaanyi mu disitulikiti y'emitiyana kale Luke Evans Kintu nzikiriza afundikira gesawa zino sigala ngo kyekumidde ku 10 kawumuza bbiri Galaxy FM nsigadde kye UNS TV nakuwagaliza ekyemisana ekirungi ekiddako tugenda mu ndongo paka sawa muendeza kaongezera nga DJ Harold yaddako tuvaawo yagendako Caught on the heels. Agagwina war whisper.